Cadê o Cotiasso? Cadê o Laivo? Aí, se cozi, nem com a calma, ele é young, ele é private. Se ele cozinha, se nós nos abre, eu sou um gato. Live kata, kata dia kau live ye, kalau dia kau live dah cik kavi ni. Do it, that's good. Send a message. Explain the situation surrounding our king.
I like him to work as not the best. We've got questions, but answers are not forthcoming. That's why we come back today. Ask for those questions and we need answers. We want the Namibian High Commission to confirm and give us guarantees that a delegation from the UK will be going to Namibia. But we need the spirit of those members who are going. We need to be confirmed and reassured that the delegation going to Namibia, they will be able to see our king and speak with our king at a free time. We are asking for the Namibian authority to stand with the 18 million Bagandas, to stand with the 45 million Ugandans, in demanding the return of our king to Uganda, in demanding the freedom of our king, in demanding the safety of our king back home. Because we know the brutal dictator Museveni of Uganda, working together with the so-called dictator of Uganda, my God, they have forcefully exiled our Kabaka in Namibia. As we stand here, in the letter, they told us that Kabaka is safe. Wa Kabaka. Oze. Ozo kuyirawo saba sajjo mbiri. Tuino kubirawo. Oni gamo wali kwa wali kwa kati. Kikiri kiti kiti kitegeza. Nayi obere yo tula butuzi kwa abukaba kanga asera nga. Okitegeza. Bwa le kujja. Yeah.
Ya Namibia balaga obutali bumativu bwabwe nga bagamba nti twagala Kabaka waffe kubanga yakukusibwa n'akwekebwa mu ggwanga lyammwe. Kabaka okugenda e Namibia tekyajja nti kyagwawo bugwi, luno lwali lukuwa oluteeketeeka olupange nga gavumenti ya Namibia ekirimu bulungi era ekimanyiiko, ng'era mission yagiweebwa bw'ajja eyo tazze kujjanjabibwa wabula kumukweka mulimu mu kkuumiro ly'abalalu abeereyo okumala ekiseera tusa Mukama lw'anaasalawo n'amujjulula. N'oluvannyuma Abaganda tubaddiza amawulire nti oli yakisadde omukono mu ngabo. Abaganda bwe byabagudde mu matu ne bagamba katugezeeko tuwadewadeko tulwanirire obulamu bwe nga tukyasobola, kubanga mukadde kano Ssaabasajja takyasobola kwerwanirira, wabula Abaganda ffe tusobola okumulwanirira. Ne tulaba nti obulamu bwe butaasibwa era ne tukola ekisoboka ffe ffennyini ne tumunoonyeza eddwaliro lyasobola okujjanjabibwamu, kubanga musajja wattu kati alinga omunaku asembayo nti n'akawunti ze zonna eza ssente baazi freezinga. Tukimanyi bulungi nti Kabaka ye nannyini ssente naye takyalina wadde ekikumi ne waali, yeetaaga buyambi bwaffe nti abakulu emmengo akawunti ze zonna baazi freezinga ensimbi baaziggyayo bazikozesa byabwe, n'okuteekako okutunda ettaka lya Buganda lyonna lyonna embuga z'abakabaka bazitunze bazimazeewo, ng'ensonga lwaki bagala okumumiza omusu bwe butadda kubuuza
nti ebyapa bya wano n'ebya wali ani yabigaba era mwabikwasa abantu batya bafaanana batya. Y'ensonga lwaki bagala omwomeza omusu naye bannayuganda basitukiddemu ng'obudde bukyali balabe nga wakiri embeera eno basobola okugitaasa. I'm sorry.